Yesu. Webale Yesu. Webale Mukama. Webale. Webale Yesu. Webale Mukama waffe. Webale. Hallelujah. Kola. Webale. Kale sinza. Tandikira mu kusinza olw'ekisa kya Katonda. Sinza wamma. Sinza. Kwaniriza olw'ekisa kya Katonda. Mama nyabo. Kale soko sinze. Mudize ekitiibwa ng'osinza. Wamma. Sinza ng'omwaniriza. Sinza ng'omwaniriza Mukama waffe Yesu. Sinza Katonda wo. Nkwaniriza mu kiro kino. Sinza Katonda akuleseewo musinze mwanirize masekati. Wamma sinza. Kale wulira ng'emmemme yesinza Katonda waayo. Haleluya. Sinza wamma. Webale Yesu. Webale. Yaniriza ekisa kya Katonda nga ggwe. Yaniriza omukono gwa Katonda nga ggwe. Ng'omwebazanga omugamba webale. Akuna. Kale sinza. Mugambe tewali akwenkana. Sinza wamma. Sinza nga omwaniriza yegulira ekitiibwa ewuwaawo. Sinza wamma. Yaniriza ekisa kya Katonda, my sister, my brother. Sinza. Webale Yesu. Webale Mukama. Webale Mukama. Tendereza wamma. Kyogere nnyo n'omutima gwo. Tenda. Sinza mukwano gwange, buli wasinza Kristo ng'ekisa kyeyunira. Sinza. Tenda. Mama. Sinza omugulire wayingira atuulaawo. Sinza n'omutima gwo. Sinza nga gwasinza Katonda wo.
ajja atuulaawo. Kwaniriza olw'ekiro kya Katonda kino kirungi. Sinza, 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 sinza. Osaani. Kyogerera awo mu nnyumba w'oli. Kyogere mu sayizi yo yonna gy'olina yogera. Muddize ettendo. Kale sinza businza olwaleero. Olwaleero sinza olaba amaaso ga Kristo. Sinza. Nkwaniriza mu kiro sinza. Munnange sinza. Kale mugambe nti osaanidde Mukama kulwange osaanidde mwebale. Mwebale. Mugambe. Sinza mukwano gwa nnyabo. Tendereza wamma ggwe. Okitegedde bulungi sinza. Akuleseewo mutende. Tofaanana nga bali abalala gwe sinza. Wamma. Sinza. Haleluya. Webale Yesu, webale. Sinza. Kulekayo ku mirimu sinza nga bw'ova ku mirimu. Bw'akyali ku mirimu tukwebalizzaako awo. Webale. Yazuukira. Sinza Katonda wo ku mulimu awo naawe avuddeyo tukwebalizaako Katonda. Sinza. Awo wewali ekisango sinza Katonda. Yesu. Webale Yesu, webale Mukama, webale tulekawo tuwadde obulamu, webale. Munnange eyo ttaaki gy'owulire baya muntu omu ategedde ekisa kya Kristo mu biro bye. Sinza. Leero bamalayika ke bawulye nga gwasinza. Kituufu. Leero bamalayika ke bawulye nga gwosinza nga weebaza. Weebaze. Sinza Katonda. Wangi. Okitegedde. Lyebaza erinnya eryo. Weebaza erinnya eryo. Weebaza erinnya eryo. Ligulire oliyingira awo. Ligulire. Olyebaze ng'oligulira. Wamma Katonda twagala. Webale Mukama, webale. Nange nzikubye kubanga twagadde bannange. Webale Yesu, webale twagala mama. Sinza gwali ku mulimu natanagenda. Wamma sinza. Sinza ekisa kya Katonda kibune mu nnyumba wonna. Webale Mukama. Toyina kyosobola kukola wabula okugyako kusinza Katonda n'omugamba yeebazibwe kubanga mulungi. Sinza. Nze ndi mu kusinza. Tondaba ndi mu muddu nsinza Katonda wange. Muddize ekitiibwa n'amatendo. Webale. Eyo akawunti y'eggulu gy'oba oteekako. Oba oteeka wali obuwanguzi bwo. Sinza kale. Okuva. Wamma kyogedde bulungi. Okuva enjuba. Okuva. Wamma. Tino onookola ki? Webale Mukama akumpeera omukisa gwasinza mazima. Okuva enjuba gyeva okutuusa ne gyegenda abuzibiza. Onookola otya? Onoosinzanga Mukama. Sinza Katonda wo. Yiga okusinza Katonda wo. Okuva. Kiddemu omwebaze. Kale mwebaze nti nasinzanga ggwe nkwebaza. Okuva enjuba gyeva sinza. Webale. Okoze bulungi nnyabo. Webale Yesu. Webale Yesu. Okoze bulungi ssebo. Osinziza bulungi. Sinza yenna nnyini byonna.
wamma sinza, wamma akukumya olunaku lwaleero mwebaze, olwaleero kyamagero, ng'okubanga oli mulamu kyamagero sinza. Okoze bulungi ssebo, webale. Webale. Bamalayika bali mu kubuuza, negundi asinza. Okay. Okuva bamalayika obakanze ng'osinza, bamalayika obakanze ng'osinza nti gundi yasinza. Webale kusinza, wamma sinza, wamma Yesu. Sinza. Kyokka mukazi gw'osiiziza bulungi. Bamalayika beebuuziza, beekanze omuntu omu ng'asinza. Sinza Katonda musajja gwe mukazi gwe gw'omulamu. Tiogw'obulamu tigukulukuta. Webale Mukama, tigugulawo. Wamma sinza. Waliwo ebiro by'osobola okwogera n'osaba n'osiiba n'okola otya, naye okusinza kukuliranya Katonda. Sinza wamma, tenda wamma. Munnange gw'omukono gwa Mukama kubanga tolina ky'osobola muwa. Akukumya olunaku olulamba olwaleero, just azibiza obudde bw'omulungi, azibiza obudde bw'omulungi. Musinze, musinze, mwebaze Katonda. Sinza. Njagala owulire ng'osinza Katonda, ng'osinza Katonda wo. Leero tosinza mbeera, mwebaze olw'obulamu, omusinze. Sinza, sinza. Sinza. Osaanidde Mukama. Yaniriza ekisa kya Katonda, yogera nga bw'osinza omugambe, nkukwasiza kino, nkukwasiza kino, nkwebaliza kino, nkukwasiza kino, nkwebaliza kino, nkukwasiza kino, nkwebaliza kino, nkwebaliza kino, nkukwasiza kino. Kikole wamma. Oli maaso ga Katonda, oli mu kusinza, yamanye ebibyo. Mugambe gw'omanyi ebyange, gw'omanyi, gw'omumanyi, gw'omumanyi, gw'omumanyi. Yamanye ebibyo n'ebyange, wamanye ebibyange n'ebyoyo omukazi. Mugambe webale Yesu, tukwaniriza Yesu. Gwamanye ebyaffe tetulina kye tusobola kuwa. Yesu webale, mwebaze munnange webale. Waliwo bw'olina okumwebaza nga tonnalaba n'omwebaza. Waliwo bw'ogenda okwebaza Yesu nga tonnalaba n'omugamba webale. Sinza wamma, sinza. Buli emmeme eyo ng'esitulibwa, ng'esinza, ng'omugamba Omwoyo Mutukuvu take over. Tunamuwa ki? Tekiriiwo okuggyako. Kola ekyo kati, kola ekyo ng'emazima. Sinza wamma okitegedde. Sinza, sinza. Wamma, wamma Yesu, okuggyako kusinza. Sinza akuwadde obulamu. Musinze, wamma sinza. Bakubali bali abakuyita mu madirisa baveeko. Sinza Katonda wo. Sinza Katonda. Tosinza bali abakuyita mu madirisa baveeko. Focus on your God, yosinze. Sinza.
sinza bya ddala, sinza munnange, sinza mukwano gwange, sinza my sister, my brother, sinza Katonda, sinza Katonda. Bingi osobola bikola naye sinza Katonda, sinza. Ffe tusooka mu akaseera kakusinza, sinza, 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 sinza mu saizi yo, sinza Katonda, sinza Katonda wo munnange, musinze, sinza Katonda ng'okyalina akaseera, sinza munnange, sinza my sister, sinza Katonda wo, my brother, sinza Katonda wo, byonna bikole ne sinza. Yimbira Mukama, yimba, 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 yimbira Mukama, yimbira Mukama, mama sinza ensi zonna, yimba amatendo ge. Yimba amatendo ng'omugamba webale Mukama gwandesewo olwaleero, webale gwantusiza mwene sawa. Ti ozana, yimba tulimba, ozana mama tulimba. Oyo mukazi omu yazuula ekisa kya Kristo n'asinza mu mazima, n'omusajja omu yazuula ekisa n'asinza mu mazima. Ozana, sinza Katonda. Webale kusharinga njiri ya Kristo. Bwali mu kusinza, webale Mukama akikubalire. Sinza, ozana. Wamasinza. Ti ozana. Mwana nyabo, sinza Katonda wo. Akuyisiza gy'akuyisiza olwaleero, musinze omugambe tulimba. Aha, tambula Mukama, mugamba atambule, atambule mu bulamu bwo. Munnange wakonekitize dda n'eggulu olw'ekisa kya Katonda, oli mafuta kati. Obwadde Omwoyo Mutukuvu atulindiridde, bamalayika nga batulindiridde, ab'essaawa esatu batuuka ddi, tutuuse Mukama wange. Tambula kati, tambula. Ayi Omwoyo, tambula eri abakazi n'abasajja ku Bible Empire. Tambula taata. Tambula, wabeewo omukazi ajjuzibwa, wabeewo omusajja ajjuzibwa. Tambula mu mirimu gy'abakazi n'abasajja, tambula. Mama webale Yesu, mugamba tambule mugwe. Atambule eri omukazi bya ddala, mulagira atambule mu bibyo. Aha, okigambye bulungi. Tukulabe, mugamba tambule. Tambula Yesu. Tukulabe. Tambula Yesu. Tukulabe.
mugamba tambule mu nyumba yo kale mu factory yo mu business yo mu baana bo wanji wamma ni wewe tata webale mukama ni wewe njagala owulire nga emmeme etambula ng'omwoyo omutukuvu atambula ng'ekisa kitambula ontegedde baako ekigambo ky'omugamba nti ni wewe Yesu ni wewe mugambe ni wewe tata nkwaniriza ekiro kya leero oli mu kuteeka ku akawunti yo mu ggulu webale Yesu mugamba tambule ni wewe mama webale webale ni wewe Yesu ni wewe Baba ni wewe kubanga wali mugambe wali agambye tozirika wali webale siza munange ndi mukusinza eyatonda eggulu n'ensi eyanzija eri Masaka kati ndi Kampala musinza ate okumanya w'amaanyi ndina mu Amerika saawa zino kati ndi mu Amerika nsinza eddoboozi lyange liri Germany nsinza ndi Germany nsinza ndi Scotland nsinza ndi mu Amerika nsinza ndi UK nsinza kyokka bannange wali bya ddala obadde tokinnakimanya ndi Saudi Arabia Dubai nsinza ndi Kampala nsinza webale Yesu wali obadde tokimanyi ti wali yampisiza dda mu Semayanja waggulu ebugwanjuba yantuusiza dda ndi awo wali singa gwe singa ekisa kya Katonda kiwangula wotamanyi ndi mu nyumba z'Abawalabu nkyakala tewaliwo kizibu kisobola kusigaza gwe nze ndi awo nsinza Katonda wabadde ogwereddemu amanyi wensinziza ngamba bisoboka ogenda kuwangula singa nze ndi awo nze ndi mukwera olw'ekisa kya Katonda mpadde amaanyi okitegedde kati oli mu kirasi otudde n'amaaso munnange bamalayika bali mu kubuuza asinza kituufu wuyo asinza ate asinza mu mazima kati eddoboozi lyange lyonna we liri mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda ateekewo enjawulo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu buli ddoboozi lino mu nnyumba mwe liri Katonda ateekewo omukono gwe naawe ogulabeko wamma oli sinza awo wooli owulya ettaki ya Katonda ng'etambula mu bibyo ng'ebiteeka mu oda empapula zo mu oda abaana bo mu oda Katonda ambuusiza Semayanja akubuuse buli ekibadde kyakubuuka okitegedde wamma sinza Patrick Muliira wamma Bayiba Empire yasinza nanti owulidde tiwebale kulwana nga ntalo webale Yesu webale webale kulwana nga ntalo waliwo ebiseera byesinza Katonda nempulira ng'omukono gwa Mukama guli ku mukazi naye nga tannakitegeera ng'ekisa kya Katonda kyasedda kiri ku musajja naye nga tannakimanya eddoboozi nga bw'alibuusa amayanja n'amayanja ne likutuukako awooli akukyusizeemu
kyokka mutabani wa mami. Webale. Mukama asanyuse emmeme eyo ng'eyange bw'esanyuse. Olwaleero nina kyentegedde nti ngenze kati ndi mu Amerika. Nze ng'omubiri gwange siyingirangako mu Amerika wadde Germany wadde UK. We nalinya kunyonyinako ma Dubai naye katuwulira gye ndi. Katonda oli munene, Yesu oli munene, laba gye ndi. Waliwo abalina okucakala nange bantadde ne ku TV ennene bagamba weebale kulwananga ntalo. Waliwo n'ali mu kubuuza agambye ekyo ekyayogedde ki? Ayogera na Lujapani andaba. Wulira Katonda gwe n'otawangula ng'oli ku Bible Empire gwe n'otawangula. Nkusekeredde gwe n'otawangula gwe kikwetaagisa kwekuŋŋaanya otegere ekisa ky'olimu gwe. Mugambe kale kyogere weebale kuba nange munnange abeera naawe bulijjo ne kubanga obadde wemalamu amaanyi. Bamalayika balimu kutambula asinza guno asinza. Eddoboozi lyange Katonda yalimpa buli we lyogererwa buli aliwulira mu matuge ne mu nnyumba we liyita. Katonda ateekawo ekisa olwaleero. Weebale kuba nange kyokka Yesu. Njagala kubeerawo oli, njagala kubeerawo Yesu. Kiyimba ekyo. Nanti owulira abalala mbalaba na ku TV baabo baliyiraka. Uli eddoboozi lya Kristo gye lituuse liri mu kufeffeta abaana baalyo. Weebale owaye kaneeziniramu olwa Yesu. Weebale mukwano gwange kyekisa kya Katonda olwowaguza gwali ku Bible Empire. Mbabazi Sara tutandise okulaba olw'ekisa kya Katonda. Wulira mutima gwonnuma. Munnange ennaku yagitutte edda n'ebizibu tomanya gy'abiyisa. Kati sinza awo wennyini. Weebale Yesu. Oba osinza otya ali naawe. Essaawa 3 ez'e Uganda omutima gukuluma kaleke guyaayaane. Weebale omutima gukola ki? Mwagala nze, mwagala Yesu, mwagala nze, mwagala sumwagala nze. Olwaleero amafuta ga leero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Buli mukazi ali ku Bible Empire Katonda wakusanga owooli owangule. Mwagala nze, mwagala akitutte. Mugambe twala leero tokomye kundabako bulabi. Nsaba ekisa kya Katonda buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire Katonda akyuseemu. Muddize ekitiibwa kimuwe, muwe ekitiibwa, muwe ekitiibwa. Titwale ekitiibwa, muddize ekitiibwa mama.
mudize ekitiibwa kyokka Yesu onyuma bamuyita Saabapanzi yapanga mwebaze mutwale Saabapanzi mugambe bo bali kupanga ekitiibwa nkikuddiza n'amatendo kimuwe kyokka bannange bamalayika bali mu kubuuza kyekyo webale muwe ekitiibwa wabeera omukazi amuwa ekitiibwa muwe ekitiibwa muddize ekitiibwa n'amatendo ekiro kya leero olwaleero obulamu bulungi n'ekisa kye kirungi njagala owulire nnyo kubanga buli w'osinza Katonda mu mazima n'omuddiza ekitiibwa mu mazima munnanga akola birungi ffe tusinza kale nyiwe ogenda nani munange sinza olw'omwoyo kyokka nze mutabani wa mami ndi mukusinza kyokka Yesu oli mulungi nze ndi mukusinza nyowe abeshemwe sinza Katonda munnange wamma wangi sinza nyowe wamma nze nguma naawe njagala owulya ekisa kya Katonda nyowe njagala osinze sinza munnange ebiro byo byakusinza sinza wamma okitegedde yakushanga osobeddwa webale abeshemwe gwe waki tosinza obadde ki waki tewebaza Katonda nga bw'osinza sinza kyokka Yesu wamma sinza oba sinza otya nze simanyi sinza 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 Katonda njagala owulira ekisanga kiri naawe ebiro bye bino tononyanga ebiro ebirala bye bino totuulanga ebweru tuula munda bino bye birooyo wamma kyokka Yesu
sinza katonda wo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndi wabakama. Ekyo kyokka bamalayika bakulaba bali awo wooli, nze simanyiiwo ne wooli. Haleluya, oh haleluya, haleluya. Munnange ekyo kisa kya Katonda tekiriko limiti, kyetaaga kitegeera butegeezi nti naawe kikusobola, naawe okisobola. Sigaddeyo muloko lw'ekisa kya Katonda. Yesu Kristo yeebazibwe. Twaniriza ekisa kya Katonda kibone wonna. Buli mukazi alege, ajjuze, anywe, akute. Buli musajja ngulu. Oba osinza otya nze simmanyi ne sinza. Ne bw'oba tobiwulira sinza. Webale Yesu. Bantu mmwe. Sinza. Munnange oli mu kyaki. Oli mu kyaki. Abayita. Abayita. Kyokka ono. Mazima. Mazima. Amazima. Amazima. Oh, naffe atuyise. Naffe batuyise. Namwe babayise Abamerika. Abayise. Namwe abayise. Nabo bakuyise. Bantu mwe. Ekisa kya Katonda kirungi. Amazima. Amazima. Mwenna abaagala. Amazima. Buli omu amuyise. Bantu mwe. Bantu mwe. Katonda kyeyampa kyekisa. Baŋŋambye nsituke, nsituse nnyabo. Nnyabo nsituse. Nsituse. Nkube nti amazina tonjigiza ga kuzina. Naye nsituse olw'ekisa kya Katonda. Kyonna ky'onoolya omala kugonda. Omwiguru. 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 Sinza munnange. Sinza. Anti. Sinza. Sinza. Aha.
nanti luhango moyo ti olikwera. Sinza wamma oyo. Yes. Hallelujah. Nikuya bana bawe aimukama. Twakushaba omoyo likwera. Justini otwebembere mami wange tuyaba. Hallelujah. Otwebe. My sister Marioni, today is your day. Thank you, Jesus. Webale Yesu. Sinza. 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 Wamma. Mama Yesu. Webale ekisa kya Katonda nga kitambula eri abakazi. Yesu. Wamma. Olivu mutesi. Katonda akujjuze. Wamma Yesu. Sinza owulire nga weemaliramu ddala ng'osinza. Wamma Yesu. Otwebembere. Mukama akujjuza omwoyo omutukuvu. Mukama akujjuza omwoyo omutukuvu. Sinza. Otwebembere. Otwebembere Mukama. Otwebembere ayo omwoyo wa Mukama. Jjuza buli mukazi n'omusajja awulira ekiro kya leero. Jjuza. Jjuza omukazi n'omusajja. Jjuza buli mukazi n'omusajja. Omulage ekisa kyo Mukama wange. Wamma. Entuma zawe. Webale. Ojijjuza entuma zawe n'omwoyo likwera. Twakushaba omwoyo likwera. Tumwishe otwebembere. Hallelujah. Nituye abana bawe aimukama. Twakushaba omwoyo likwera. Tumuhishe otwebembere. Ntituye abana bawe aimukama. Otwebembere. Webale Yesu. Webale. Jjuza buli kikompe kya mukazi n'omusajja. Mujjuze ebyekisa kabaka. Jjuza abaana be. Jjuza. Mukama leero jjuza nnyo. Jjuza. Olwaleero jjuza. Tyotwebe. Munnanga okusinza kukonekitinga ku ggulu. Okusinza. Otwebembere.
okusinza kukonekitinga nnyo. Ekisa kya Katonda kikusinkana nnyo ng'osinza. Omukono gwa Kristo gukuwembejja nnyo ng'osinza. Ekisa kya Katonda kikuuma nnyo buli lw'oba osinza Katonda. Akulaga ekisa kye. Mukama nga tugenda mu kigambo Taata tukulembeze ekyo ekinene ennyo olwaleero. Osembeze buli mukazi n'omusajja omutuuse. Yesu. Mukama Taata tambula mu nnyumba y'omukazi n'omusajja ku mirimu gye, mu bulamu bwe, mu famire, mu baana. Abadde mulungi. Mwoyo wa mugambe waba wakiyimbe nnyo. Nini wange bannange sinza wulira. Mwoyo wanje musa Mukama. Mwana gwe sinza Katonda wo obadde ki? Webale Mukama, webale omwoyo wa Mukama. Sinza. Mukama wange. Abadde muzadde. Musa Mukama. Sinza. Sinza Katonda wo. Bannange sinza. Munnange okusinza bamalayika bali mu kubuuza ani oyo ataddeyo emmemme atikuddeko ebizito byonna nasinza. Haleluya. Magwange musa Mukama. Moyo wange musa Mukama. Moyo wange. Haleluya. Wange musa Mukama. Ekyo ky'owulira kiri mu ggwe ye Katonda. Mama. Mukama. Omwoyo wasindise musindike nga ayimusa Mukama. Omwoyo musime moyo wange yimusa Mukama. Mwebaze wange bannange.
Webale. Webale Yesu. Webale nanyini nnimi. Webale nanyini nnimi. Webale. Webale Mukama. Webale gwe ayinza. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you. Thank you. Tan ta ra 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 tan tan ta la la ta la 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 la. Webale. Webale nnyo. Mukama webale. Webale kisa ky'eggulu, webale mukwano gwaffe Yesu, tukusinza tukutendereza, oli mulungi. Yesu Kristo yeebazibwe eri omukazi n'omusajja, twebaza omwoyo wa Mukama. Webale Mukama olw'akaseera k'okusinza n'okutendereza. Webale, oli mulungi, tukuddiza ekitiibwa n'amatendo kubanga oli wa kisa. Otenderezebwe nannyini buyinza, nannyini kitiibwa, nannyini ggulu. Osinzibwe ng'emirembe n'emirembe, amiina. Ayi Katonda omwesigwa, buli mukazi n'omusajja. Ssebo Taata, tutuukirize mu maaso go. Tuganye olwaleero Mukama ogabaneko naffe ekigambo ekyaleero mu linnya lya Yesu. Katonda wange tutuukirize wonna we twatambudde obubi, we twemulugunyiza mu maaso go, tusaasire otusonyiwe. Otuddize ekisa n'obulungi bwo Mukama. Tewabaawo mukazi asigala, tewabaawo omusajja asigala mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Twaniriza amafuta go, twaniriza ekigambo kyo. Mukama, kakibeere eky'omukyalo oyo, kakibeere eky'omusajja oyo mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Omukazi oyo atuuke n'omusajja oyo atuuke. Buli mukazi n'omusajja self service atole ebibye mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Ekisa kye ekigaba kigabire buli mukazi n'omusajja mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Katonda okole bulungi nnyo. Kubanga oli wa kisa mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu. Tugulumiza tukutenda kubanga oli mulungi. Ssebo bonna wonna. Ayi Omwoyo Omutukuvu, Kitange, gwali mu America saawa zino, gwali Germany, gwali e UK, gwali e Buwarabu bwonna Mukama, gwali e Uganda, gwali mu nsi yonna, gwali e China. Mukama wange, tukwaniriza. Weegulire ekitiibwa bamalayika ke babeerewo oli omukazi oyo n'omusajja oyo, olwaleero afunewo enjawulo mu bulamu bwe mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu. Twebaza. Hallelujah. Yesu Kristo yeebazibwe, my sister, my brother. Twebaza Katonda nti tusinkanye lwa kisa kyamagero ffe okubeera wano. Ffe kyamagero okubeera naffe wano. N'atukuŋŋaanya bwe tuti, Mukama mulungi. Twebaza Katonda mukwano gwange. Ekyo kitiibwa kikye yakikola. Kati ozze okuteeka ku akawunti yo. Ozze okuteeka ku akawunti. Ekyo kisa kya Katonda, obwo bulungi bwa Katonda. Era agenda kusisinkana nga bw'atakusinkanangako Kristo Yesu. Era agenda kukugulirawo nnyo nga bw'atakugulirangawo, kubanga obulungi bwe bwalubeerera. Ekisa kye kyalubeerera. Twebaza Katonda. Twebaza Katonda, ebiro by'omuntu we bituuka, Katonda amutwala mu biro byo. Mukwano gwange, buli lunaku yitanga ebiro byo. Tebikuyitangako. Bino ebiro tebikuyitangako. Kubanga oli kyamagero mu nsi ya Kristo Yesu. Ate omukazi n'omusajja oyo ayita Katonda, n'eggulu likwenyumirizaamu. Kankugulire. Gwe bw'oba oyita Katonda tolowooza nti omuyitira bwerere. N'eggulu ssanyufu kubanga oyita Katonda. Era lyo libaddewo okulagirira buli lunaku. Tokooye, webale butakoowa. Atenderezebwe Mukama n'otakoowa. Olunaku lwo lutuuse, kyotafunye leero enkya muli butoola. Bw'obanga okyali mulamu, sinza Katonda. Bw'obanga oli mulamu, sinza Katonda. Enkyayo gyeri. Lugenda kukya nga terugenda kuziba. Lugenda kukya nga Katonda byakola kwolwo tokyasobola na bisitula. Agenda ddukeesa. Nkunyumizeeko kino. Eggulu ssanyufu eri omukazi n'omusajja ataddeko ekigero okunoonya Katonda. Eggulu ssanyufu. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, oli mu biro byo. Katonda atumanyi ne bw'otatumanyi, bw'otasobola kwemanya ggwe. Agenda okulaba ng'ozze ng'otuuse ku Bible Empire. Azze munnange. Bamalayika nga bakulaba nga bateeka ku ggulu.
kati bino ebiro byo bamalayika bakulaba. Ensi yabula, ensi erimu amaloboozi mangi, naye gwe oba okuta eddoboozi lya Katonda weekubire mu ngalo. Ensi erimu ebintu bingi, naye gwe Katonda ng'akuwulira era ng'omuyita n'omugamba aleluya. Emme aleluya esumulula abawambe. Aleluya ekyusa embeera mu bulamu bwaffe. Waliwo abalala bali mu birala, my sister, my brother, ne bw'oba oli mu situation ki, Katonda agenda kweragira ku ggwe nti mugyali bulijjo mulamu. Katonda agenda kulaga amaanyi g'obwa Katonda. Osobola okuba ng'onoonya bingi, naye ate agenda kukola bingi nnyo mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Osobola okuba ng'onoonya bingi, naye agenda kukola bingi nnyo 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 bikoleme n'okukwata olw'ekisa kya Katonda. Bamalayika eggulu likwenyumirizaamu, omwana wa Katonda Kristo Yesu akwenyumirizaamu naga omwana oyo omuwala yawaguza mu kiko ekyo, omwana oyo omulenzi yawaguza mu kiko ekyo, n'ava mu eyo ensi gy'alimu ennungi n'asigala ng'akyampuliriza. Mutwale byonna, mumuwe byonna, mumuwanguze wonna, mugende mumenyeemenye abalabe bonna mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mugende mumenyeemenye buli ekyali kyakwata ku bibye, kubanga buli lw'onoonya Katonda akusindikira obwesigwa bwe ne bubeera ku ggwe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Never give up on your God. Never. Ensiko eyogere bitya ate tewabangawo laavu ekujja mu kugundi ku Katonda. Nkuddiremu. Tofunanga laavu n'ekujja Katonda n'ekuzza mu bbaala oba n'ekuzza mu bitagasa. Eyo si laavu yo. Kyokka Yesu onyuma. Yesu Kristo yeebazibwe. Oyinza okuba ova mu famire nga ndogo nga nsamize, gwe n'ovaayo n'ogamba alokola era awonya, asumulula abawambe, asaasira, ekisa kye kiramu, nze nzikiriza Katonda, nze nkutte Katonda. Ekiro kya leero kambenga eyeeropa, kambenga eyeebuuza mu nnyumba yo, naye nga nze nkukyalidde nga nvudde mayiro 1,500, olwaliro kanneerope nga naakatuuka. Musajja gwe mukazi gwe asinza Katonda, anoonya Katonda. Olwaliro Katonda wasule naawe ku kitanda kyo, Katonda wasule naawe ku kitanda kyo, asumulule ebibyo byonna kubanga omunoonya mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Maze okweropa nkubuuzizzaako olw'ekisa kya Katonda. Neeropi. Katonda asule naawe ku kitanda kyo, akulage ekisa bulijjo ky'onoonya, akulage amaaso ge bulijjo g'onoonya. Ku Saturday mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, musajja gwali ku Bible Empire. Yesu Kristo yaliwo okuva mu ntandikwa. Kitaffe Katonda omuyinza w'ebintu byonna yatonda ensi mu nnaku 6. Ku Saturday nkitandise leero, naye ku Saturday waawumulidde ku Sunday ng'oyita mu kiro ekicrossings okutuusa ku Sunday. Njagala kusabira Saala olabe Katonda wo. Nsaba kusabira Saala, Mukama njijuza amaanyi. Ne bwe yonna baya ddakiika egi, nsaba Mukama Katonda wo omulabe. Waawumulidde. Bwe wabaawo nga kyakutikkula akutikkula ate akutikka obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Saturday ng'awumudde ku Sunday, njagala akulage bw'awummuza abakazi n'abasajja. Ekyo kikusabidde. Ku Saturday tova ku Bible Empire okeerangako, tomanya Mwoyo Mutukuvu wanakireetera. Kiyinza okusooka n'otakifuna n'ojja leeti. Naye ku Saturday buli mukazi n'omusajja ng'oyita Katonda, ng'oyita Katonda, ng'owuliriza Katonda. Ku Saturday tugenda kukkiriza tubeere mwoyo gumu. Mukama Katonda atutuusa awo waawumulidde, atutikkula ennaku. Tugenda kuloopa ku olwo. Katonda atukyusizeemu awo waawumulidde ku nnamulondo ye, abeeko kyakolera omukazi, abeeko kyakolera omusajja. Ogenda kulopanga kaana ke bakubye ku Sunday, ku Saturday ekyo kiro. Yesu Kristo yeebazibwe. Gwe tabaaza
mu bufukunya bw'abantu. Haleluya, alokolera awonya asumulula. Eno bbaala bano balugo naye gw'ogamba nti gyali wange mulamu agenda kununula wiiki eno olw'ekisa kya Katonda. Agenda kununula wiiki eno olw'omukono gw'omulamu. Katonda waakumanyi, Katonda waakulaba, Katonda wo bw'aba akola akolera mu kasirise tekimwetaagisa yemagero yagaba ebyamagero yasumulula. Exodus oba okuva 3:10 katugende mu Bayibuli olw'ekisa kya Katonda. Njagala owulirize bulungi nnyo okwate ku ggwe. Njagala owulirize nnyo okwate nnyo eri Katonda wo. Njagala owulirize Katonda wo wowo. Yesu Kristo yeebazibwe. Njagala owulire okuva 3:10 kale nno jangu n'akutuma eri Falaawo obajjeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Paatu jangu Bible empire jangu nange n'akutuma eri Falaawo onzigireyo abaana bange aba Bible empire mu Misiri. Jangu mwana wange jangu n'akutuma. Kale nno jangu n'akutuma eri Falaawo. Haleluya. Jangu obajjeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. Wano waliwo Musa naye Patrick yaliwo Bible empire yeriwo. Bible empire negamba Katonda nti nze ani agenda eri Falaawo mbajjeyo abaana ba Isirayiri mu Misiri. Mu Misiri. Kibuuzo n'ayogera nti mazima ndibeera wamu naawe era kano kalibeera akabonero nga nze nkutumye bw'olimala okuggyayo abantu abo mu Misiri. Muliweereza Katonda ku lusozi luno. Olebo shetere yalaba. Oba Falaawo yo yaani? Oba Misiri wo yaani? Nina essanyu okugamba ekiro kya leero bantumye gy'oli kankube n'akaluulu. Nzize mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu okujja mu bintu by'obadde totageera nga byakukwata ng'olina Falaawo w'obwavu, ng'olina Falaawo w'amabanja, ng'olina Falaawo w'ababbi, ng'olina otudde mu Misiri teweetaaya. Olyoka oweereze Katonda ku lusozi luno naawe ensi ekwewuunye. Nze olwaleero nzize olw'ekisa kya Katonda ne bwe naayogera ebigambo bibiri kigenda kukubaako mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Waliwo abantu abalowooza nti bali bulungi naye nga bali bubi. Yesu Kristo yeebazibwe. Olwaleero tonight Musa n'amugamba Katonda nti laba oba Patrick bwe ndigenda nze eri abaana ba Isirayiri ne mbagamba nti Katonda wa bajjajjammwe yantumye eri mmwe, nabo balyogera nti erinnya lye yaani? Ekibuuzo kikomyewo. Bwe ndijja ne mbagamba nti mukazi gwe ova mu bwavu olwaleero, ndigamba nti ani antumye? Nti Katonda wa bajjajjammwe ki? Yesu Kristo yeebazibwe.
waliwo embeera ekumazeeko akanyaaga nga ne bw'oyitawo ogiraba naye Mukama antumye gy'oli olwaleero. Nze Mukama antumye gy'oli. Ekyafuuka ekinene mu ggwe nze kyantumye Kifalaawo. Antumye w'oli mu ekyo kye wakoowa. Aleluya. Waliwo obulamu bwe wakoowa tolina bw'obuvaamu. Amabanja, abaakunyaga, abaakola ki, biri awo bikwetumyeko. Oli mu Misiri ne kabaka alamula omulaba. Njagala owulire erinnya lye olwaleero. Njagadde okusomera ennyiriri zino tulyoke tumenyemenye ekigambo kya Kristo olw'ekisa kye mu linnya erya Yesu. Mukama akumpeera omukisa. Katonda n'amugamba nti paatu ewali Musa ntaddewo lyange nze nzaaliwo leero, nze Musa wa leero, nti ninga bwe ndi n'ayogera nti bw'otyo bw'oli bagamba abaana ba Bible Empire nti ndi antumye eri mmwe. Ndi antumye gy'oli. Ndi antumye gy'oli okujja mu mbeera ebadde ekusibyeko akanyaaga. Ndi antumye eri omukazi eyanyagibwa. Ndi antumye eri omusajja akooye embeera. Antumye gy'oli kyonna ekibadde kyakujooga. Kyokka bannange nkuddiremu olunyiriro 14 okuva Exodus 3:14. Katonda n'amugamba nti Bible Empire Patrick nti ninga bwendi n'ayogera nti bw'otyo bw'oli bagamba abaana ba Isirayiri oba aba Bible Empire nti ndi yantumye eri mmwe. Mukama antumye eri situation yo ebadde ekufuukidde Falaawo, ebadde ekufuukidde ekirala. Antumye eri abaana bo, antumye mu nnyumba y'olwaleero ng'oli mu bunkenke. Tosanyuka bituufu. Oyina Kifalaawo kikumazeeko emirembe ge mabanja. Oyina Kifalaawo kyakwata ebibi amagenda go n'amadda. Mukama tukwaniriza. Ndi atuuse. I am. Wulira erinnya. Ndi. ND. I. Capital letters mu Bible. Ne bw'oba osoma ya Luzungu. I am. Waliwo ekisa eri mu mukazi. Weewale kunoonya Katonda. Bantumye gy'oli. Musajja gwe bantumye w'oli. Bantumye w'oli. I am antumye w'oli. In whatever situation antumye gy'oli. Prepare yourself. Tugenda tufuluma. Mu mbeera eyo spiritual and physical. Bayibuli Katonda 15 Katonda n'agamba nate n'agamba Patrick kubanga nzaaliwo nti bw'otyo bw'oli bagamba abaana ba Bible Empire nti Mukama Katonda wa bajjajja bammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo antumye eri mmwe. Olebo sheterewe yalaba. Katonda wa bajjajja mmwe antumye gye muli. Antumye gy'oli. Eryo ly'erinnya lyange ebiro ebitaligwawo n'ekyo
kyekijjukizo kyange emirembe gyonna. Eryo ly'erinnya lyange. Wano obwedda wenjagala. Obwedda wano wenjagala. Eryo ly'erinnya lyange ebiro ebitaliggwaawo, n'ekyo kyekijjukizo kyange emirembe gyonna. Nti Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo antumye w'oli. Obwedda kye nnoonya. Jangu naakutuma Paatu ku Lwokusatu luno. Ku Lwokusatu luno naakutuma. Amaziga g'abaana bange gatuuse wendi, jangu nkutume. Jangu. Kubanga saawa zino natuuse dda Germany, natuuse dda Saudi Arabia, natuuse dda Scotland. Ndi UK, ndi mu America, ndi Uganda, ndi Abu Dhabi. Natuuse dda mu matu g'omukazi n'omusajja. Jangu naakutuma. Kendo bagambe Katonda w'abajjajjammwe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo abajja mu mbeera ekiro kya leero mu linnya erya Yesu Mwana wa Katonda omulamu. Nti Katonda w'abajjajjammwe Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo olwaleero agoba omulabe. Jangu naakutuma ku nze taata fukamidde. Naakutuma, jangu naakutuma. Jangu naakutuma. Jangu naakutuma ennamugongo, naakutuma ekireka, naakutuma ennaalya, naakutuma entinda. Jangu naakutuma. Jangu nkutuma ekisaasi. Katonda alabye ng'olina ky'oyitamu ekitali kirungi, najja akuzuukize ku Lwokusatu luno. Haleluya. Waliwo embeera ng'agikugjamu yennyini Katonda atumye gy'oli. Genda bagambe Ayaamu yantumye. Genda bagambe gamba abaana abo nti olwaleero ngenda kumenyaamenya embeera Kifaraawo ekyabazimbako akayumba. Olwaleero nedda tekigenda keesa. Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Mukama. Embeera tesigalawo ng'osinza Katonda. Embeera teremerawo. Eddoboozi lino wonna we liri olwaleero Mukama yakuntumye. Katonda wa jjajjawo Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Munnange tubeera mu bulamu bw'ensi eno nga luwa embeera ze tasobola, ne tuggwaamu amaanyi nga weetaagayo okutumira omuntu. Kafunye kaze. Waliwo embeera gy'obeeramu nga tosobola gisobola paka nga Katonda akutumidde omuntu. Bantumye gy'oli. Are you ready? Tugende ffenna ekiro kya leero. Are you ready? Nti n'omukono ogw'amaanyi Falaawo alibaleka. Waliwo ensonga mukazi gwa ndaba nga gwe togisobola, nga tosobola kuinterpretinga situation, naye nga waliwo Katonda gwe yateekako ekisa okuinterpretinga situation on your behalf. Olwaleero osibye mu mbeera nga togitegeera, noga naye Mukama wange taliiyo. Okusaba nsaba naye nze wange Katonda taliiyo, Yesu wange taliiyo. Waliwo Katonda bw'atuuka ne yeetuukira ku muntu
azze olwaleero mu nnyumba yo, ku bizinesi yo, ku baana bo, ku mikwano gyo, ku bintu byo. Olwaleero azze mu musaayi gwo, mu bulamu bwo. Olwaleero azze okuggyako ekibadde kikulya ng'ekigenge. Waliwo embeera bw'etuuka ng'ekulya nga kigenge. Munnange ne bakutumira omubaka. Ne bakutumira omubaka nti jangu, jangu. Waliwo Katonda bw'alina okutumira omuntu. Okujja mu mbeera, okusesetula mu mbeera. Mukwano gwange, Katonda kisa. Katonda ndi yantumye. Wulira, tuddeyo emabega. Olunyiriri olw'ekkumi. Kale nno jangu, Paatu jangu, n'akutuma eri Falaawo obaggyeyo abantu bange. Oli muntu wa Katonda. Antumye nkuggyeyo. Buli lwawulira ng'ekigambo, ge mafuta g'oba olimu, gambale ove muli mu situation yonna. Buli wawulira ng'ekigambo kiba kikwata ku situation eyo eba gy'olimu. Ekiba kiddiridde ogenda kulaba action ku bulamu bwo, ogenda kulaba action ku lugendo lwo. Buli wawulira ng'ekigambo yeba situation Omwoyo Omutukuvu gy'aba aleese, kubanga abaalaba ng'abakazi n'abasajja mwe bajjudde. Yesu Kristo yeebazibwe. Buli wawulira nga situation ng'Omwoyo Omutukuvu ayogera, kyekyo kyennyini ekiba kiri mu bulamu bw'abakazi n'abasajja. Jangu n'akutuma. Si wano tatumye yeesitukidde okujja okukutumira omubaka agenda okukunona mu mbeera yonna. Ompulidde? Exodus 3:10. Jangu n'akutuma eri omukazi ono. Paatu jangu mwana wange nkutume. Mukazi gwe, musajja gwe, wulira nga bakutumidde omubaka. Teekayo amatu. Omubaka takuyitako. Omubaka alina emirimu mingi. Bangi baalina okujja mu nsi y'e Misiri. Nkiddemu tabyokutte ng'omubaka atuuse w'oli. My sister, my brother. Omusajja Katonda yennyini yejjidde ku Musa. Nangamba jangu. Jangu Paatu. Jangu nkutume. Jangu nkutume. Jangu nkutume eri nnyoko. Omanyi twakulya amasaka. Jangu nkutume eri nnyoko. Kumba abaakutuma maama wo. Jangu nkutume eri nnyoko. Nodduka emisinde. Genda omugambe njagala kulya kati. Ekigambo kiwedde. Olwo daddi waakutumye. Jangu nkutume eri nnyoko. Nodduka emisinde. Kati olwaleero maama bantumye gy'oli. Bantumye eri baganda bange okubajja. Eri Falaawo. Bantumye ggwe. Stella, Katonda wantumye gy'oli okuva mu mbeera yonna ebadde yakwata obulamu bwo. Nansubuga, Katonda wantumye gy'oli nti Falaawo yenna abadde mu bulamu bwo, eyakusibira mu nsi y'e Misiri. Hallelujah.
ekisa kya Katonda omukono gwe obulungi bwe amaanyi ge ekisa kye kintumaawo gwolaba nga wazibu gwolaba nga byakwata jangu n'akutuma. Yesu Kristo yeebazibwe. Kale nno jangu n'akutuma eri Falaawo obaggyeyo abantu bange abaana ba Isirayiri mu Misiri. My sister, my brother, my sister, my brother, nsaba Omukama Katonda eyakutonda eyakubajjira gye tutamanyi nange gye yambajjira gye simanyi, olwaleero antumye eri Justin olw'ekisa kya Katonda. Ekisa ekyo kye kintumye wooli, omukono gwe gwe guntumye wooli. Waliwo byonoonyeza nga Falaawo awoggana nnyo. Waliwo bwonoonyeza Katonda ng'osaba n'oggwamu n'amaanyi n'olaba ng'ebya bulijjo. Mukwano gwange, ekisa kya Katonda si kya bulijjo. We wammanyidde eggulo, nze bwe wandabidde eggulo, ate si leero. Tokeeranga n'ogamba nti omanyi omwana wo, tomumanyi. Katonda yamumanyi. Tokeeranga n'ogamba nti omanyi omusumba wo oba olimba. Tokeeranga n'ogamba nti omanyi mukyala wo oba omwami wo oba olimba. Katonda yamumanyi, yamanyi munda ye era yamanyi amazima ge. Ontegedde? Naye Katonda ate agenda kukyusa, bw'onoobimukwasa agenda kukyusa. Tudde emmanya gye wabadde omanyimu yesterday, Katonda yannyongeddeko ekisa kingi, ekyaleero kingi. Ampadde amaanyi okujja mu nsi ya Falaawo, mu nsi y'e Misiri ebadde mu bulamu bwo. Weetaagayo ekigambo nga kikyo nga kigenda kunona mu situation. Haleluya. Weetaagayo omukono. Kati kankubuulire olwaleero mukazi gwa ndaba musajja gwe. Buli wokkirizanga Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Tondaba ku ssimu yaawo oba ku kompyuta yo oba ku TV yo ng'otadde na ku TV. Kati nno munnange nkubuulire olwaleero ekiro kya leero ndi awo mu nnyumba yo. Katonda wange antadde awo mu nnyumba yo okuseseetula buli ekibadde kyaseseetula okukkiriza mu ggwe, buli ekyali kyakumalako emirembe. Olwaleero Katonda asindise gy'oli okuseseetula buli ekibadde kiseseetula obulamu bwo. Tondaba bulabi, naye Mukama akozesezza nze. Awo mu nsi mw'oli singa ojjukira nagambye nti Mukama yantuusizza dda mu Amerika, yantuusizza dda e Buwalabu, yantuusizza dda e Germany, ndi Netherland, ndi Uganda, kubanga ekisa kya Katonda kibuna wonna. Omukono gwa Mukama gubeera kumpi nga busungu, manyi abantu mwinyiga mangu. Naye olwaleero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, awe Canada w'oli,
tosigala mu mbeera. Nze olwaleero nzize kuno na tosigala mu mbeera. Olwaleero ogenda kwewunyisibwa Katonda wo ddala. Olwaleero ekiro kya leero ogenda kwewunyisibwa Katonda wo ddala. Oba baali bakukweka wankunonye mu mbeera eyo mu linnya erya Yesu. Ekigenda okwewunyisa ne kino kankyogere ndi ku mpewo. Abakazi abasinga n'abasajja abasinga mugenda kulota nga mulaba babajja mu mbeera. Ogwo mukono gwa Katonda. Kiddemu. Jangu nakutuma. Antumye wooli. Akoye ng'okaaba. Akoye abadde alaba amaziga go. Nasirika. Gatuuse. Amaziga go gakubire mu ngalo gatuuse eri Katonda wo. Amaziga go gatuuse eri Katonda wo. Mwoyo mutukuvu azze akutwale akuvube obadde obbira ebibyo bibadde bibbira azze okuvuba. Olwaleero ekisa kya Katonda kigenda kuyita mu nnyumba z'Abawalabu. Ekisa kya Katonda kigenda kuyita e Uganda, kigenda kuyita mu nsi yonna ku buli mukazi n'omusajja ali ku Bible Empire. Kigenda kununula nga bwe kitakununulangako, agenda kujjayo olw'omukono gwe. Yesu Kristo yeebazibwe. Ndi mu maanyi, ndi mu kisa kya Katonda. Buli kyoyagala ku nsi eno Katonda waakirina. Buli kyoyagala ku nsi eno Katonda waakirina. Buli nekyoyayaanira nekyosongako nekyo tyokwatako akirina ate nga kikyo. Akirina ate akirina nnyo. Jangu nakutuma. Antumye gy'oli. Antumye gy'oli. Antumye gy'oli. Antumye gy'oli. Jangu akuyita. Kakati bwe ntuukayo bagambe ntya Mukama wange. Kendo bagambe ndi yantumye. Kirabika bajja kujjukirira nnyo kujjajja mu Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Egendo bagambe bw'otyo. Ti Katonda wa bajjajja mmwe yantumye gye muli mujje. Mujje baana bange. Atumye gye muli mujje. Mubamanyi. Ibulayimu omumanyi yajja abakkiriza nti ye. Ate Isaaka ne Yakobo nti mumanyi. Mujje kale. Katonda wowe waabwe yantumye gye muli. Mujje. Yesu Kristo yeebazibwe. Okuva mu mbeera. Okuva mu mbeera. Weetaaga yakunona mu mbeera. Neebaza Katonda ampadde obuyinza n'ekisa okunona mu mbeera. Simanyi wooli naye antumye gy'oli, amanyi wooli. Kubanga ssaawa zino tomanyi na bw'ogenda kuyita mu mbeera, agenda kujjayo wenna. Munnange obulamu bw'ensi eno obulaba. Mukama antumye gy'oli. Kiddemu. Mukama Katonda antumye gy'oli. Tonight. Buli Falaawo abadde mu bulamu bwo, Katonda antumye gy'oli. Ennyiriri ozikutte okuva 3:10 ku 15. Ziwandiike mu lunaku lw'okusatu luno. Olw'e15 lugamba Katonda n'amugamba nti nate mwana wange Patrick nti bw'otyo bw'oli bagamba abaana ba Isirayiri nti Mukama Katonda wa bajjajjammwe, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo antumye eri mmwe aba Bible Empire
eryo ly'erinnya lyange ebiro ebitaliggwaawo, n'ekyo ky'ekijjukizo kyange emirembe gyonna. N'ekyo Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo ky'ekijjukizo. Yesu Kristo yeebazibwe, antumye gy'oli, Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi, Omunnazaaleesi. Ensi mukazi gwe olina Katonda, musajja gwe olina Katonda. Katonda atuma. Nkusabira essaala eno Mukama agikumpeere. Nkusabira Katonda akumpeere musawo. Kiddemu. Oyinza okuba okuŋŋaana ku Bible Empire naye ng'olina musawo. Nsaba musawo abeere wa mazima gy'oli. Kiddemu. Nsaba Katonda w'oyo antumye gy'oli olwaleero. Nsaba musawo eyo gy'okuŋŋaanira abeere wa mazima gy'oli. Kiddemu gumu. Nsaba ekyo ky'oyita nti ky'ekitebe mu kyakiyo. Nsaba Katonda abeere musawo, abeere wa mazima eri obulamu bwo. Yesu Kristo yeebazibwe. Ensi eno mukwano gwange tosobola kulemererwa. Mama Teresa Kireka, toliremererwa Katonda wo kubanga mulamu nnyo. Oyise mu situation nyingi ng'ayagala owulya ekigambo kya leero ekiro. Oyise mu mbeera nga Katonda ayagala kuwuliza ng'akutumira omubaka. Antumye gy'oli. Antumye eri omukazi ku Bible Empire. Antumye eri omusajja. Mukama Katonda wantumye gy'oli. Buli ekibadde kyajooga obulamu bwo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu, antumye gy'oli. Oba situation yo yali yazingibwazingibwa n'eyokyebwa ng'akaveera, Mukama Katonda agenda gikolola tonight. Akuyita ndi antumye gy'oli. Ow'ennyukuta 3 antumye gy'oli. Tosigalira ekiro kya leero mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Yesu Kristo yeebazibwe. Katonda wange ndi ku maviivi ddala ku lwa Bible Empire Family. Ku lwa Bible Empire Family ndi ku maviivi Yesu wange. Yegwe Katonda tukwebaza olwo message ya leero tugulumiza tukutenda. Mukama ontumye eri omukazi n'omusajja nga buli kyalaba alaba ng'ekyavunda. Alaba obulamu bwe bwavunda. Ayi kabaka nvunnamye ku maviivi gange kitange gwe wampa. Eri omukazi n'omusajja ali ku Bible Empire ekiro kya leero. Katonda wange nyimiridde mu kituli ku lwa omukazi n'omusajja osaasire. Kitange menya buli kyonna sengenge, buli padoka, buli keegi gye baali bateeka ku mukazi ono, ku musajja ono. Kitange nona buli mukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Abadde alina kifalawo mu bulamu bwe nga nvunnamye ku maviivi gange. Ayi Katonda, Mukama mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu oyo gwe watuwa.
kitange nona buli mukazi n'omusajja eyali yawambibwa omulabe ng'ekintu kyamwambala ng'ekisaagane nga kibadde kimulidde kimumalawo. Ayi Katonda oŋŋambye nti genda obagambe ndi yantumye ti Katonda wa bajjajjammwe Isaaka, Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo yantumye gye muli. Kitange nange ŋŋenzaawo eri omukazi n'omusajja abadde alaba embeera ng'egaaniddewo, ng'embeera eyongera kkula. Kitange nunula omukazi oyo spiritually ku mikolo gy'omubi Falaawo era mufulumya mu nsi y'e Misiri. Nfulumya omukazi oyo mu linnya erya Yesu, nfulumya omusajja oyo. Ayi Katonda omulungi, nvunnamye maaso go osaasire, osumulule Mukama, owulire ebigambo bino. Bwantumye eri omukazi, entumye eri omusajja, tobaako omukazi gwoleka, tobaako omusajja gwoleka. Mukama Katonda omulungi, ayi Katonda omwesigwa, ayi kabaka kitange, nvunnamye gy'oli Mukama, nga nnonya omukazi, nga nnonya omusajja afulume Mukama, buli obwavu obwali bwamukwata, amabanja agaali gamukwata, kitange afulume. Mwoyo omubi yali yabba ebintu bye, kabaka kitange omulezi yajjanga asaaga n'afuuka ne yeewaŋŋamya mu bintu. Katonda omwesigwa kitange omwana wa Katonda omulamu, kitwange omwana wa Katonda omulamu. Taata omubi oyo Mukama tumuggyako ebyaffe mu linnya erya Yesu, ebyali byakwata eby'omukazi ono, ebyakwata eby'omusajja ono. Katonda omwesigwa, kabaka kitange, nfulumya omusajja ono, nzigulira omukazi ono okuva mu mikono egy'omubi mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kitange mpita abakazi, mpita abasajja Mukama okuva mu buwambe yonna gye baali bawambibwa nga babambaza emyoyo egy'okufa egy'amalogo ku malaalo mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kitange nnonya omukazi, nnonya omusajja okuvaayo Yesu, kabaka ayi Katonda omwesigwa, nnonya omukazi ono, nnonya omusajja ono mu linnya erya Yesu, mu mikono gy'omulabe Falaawo. Katonda omwesigwa, njijjawo mu linnya erya Yesu, omukazi ono afulume, omusajja ono afulume mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kabaka taata otumyeze ekiro kya leero eri omukazi ono, eri omusajja ono, ayi kabaka ayi omukono gwa Katonda, nfulumya omusajja ono, nfulumya omukazi ono. Katonda omwesigwa, ekibadde kyamwambala nga talaba Mukama, nga noonya Mukama, takuŋŋaanya Mukama, alinga agamba n'atandika okwewuunya, n'atandika okwebuuza, kagamba Mukama wange, Katonda wange oliwa, nga njogeddwa nnyo omulabe mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kabaka nga ndi ku maviivi, Katonda omwesigwa nga ndi ku maviivi, ayi Katonda omwesigwa nga ndi ku maviivi, ayi Katonda omwesigwa nga ndi ku maviivi kulwa abakazi Mukama. Yegwe Katonda agaba omukisa, yegwe Katonda agaba omukisa, yegwe Katonda agaba obugagga, yegwe Katonda asumulula, yegwe Katonda asumulula. Ayi kabaka kitange bakuba otambula eri omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kitange nkowola ekisa kyo, ayi Katonda omwesigwa, nkowola ekisa kyo, ayi Katonda omwesigwa, nkowola ekisa kyo, ayi Mukama wange, nkowola ekisa kyo, ayi Katonda ow'ekisa, nkowola ekisa kyo. Ogambye jangu nakutuma eri Falaawo, ojjeyo abantu bange Mukama, nange nnonya abakazi Mukama, nange nnonya abasajja Mukama, mwebyo ebyali byabawamba Mukama, mwebyo ebyali byabambala Mukama, mu ndagaano ezaali zaabakwata Mukama, mu ndagaano ezaali zaabambala Mukama, mu ndagaano ezaali zaabakwata Yesu, mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Aŋŋambye nti Mukama wange, jangu muntu naakutuma, ne nkubuuza Mukama nagenda ntya, nange noŋŋamba nti onoogenda nga bwendi, naakutuma nga bwendi, naakutuma nga bw'oli, ne naakujuza ekisa kyange. Ayi Katonda omwesigwa, nona abakazi Mukama abali e Buwarabu Mukama, abali mu Uganda Mukama, abali e China Mukama, abali mu Amerika Mukama, abali e UK Mukama, abali e Scotland, abali e Netherland, abali e Germany Mukama, abali mu nsi zonna Mukama, abali e Bufaransa Mukama, kabaka taata, abali e Dubai Mukama, abali Abu Dhabi Mukama, abasajja n'abakazi Mukama, mbadunayo Mukama, mwekyo ekyali kyabawamba, mu ndagaano z'ekika Mukama, mu bikoligo by'ekika Mukama, mu binnya bindi Mukama, mu bitega Mukama taata, mbadunayo Mukama Yesu. Kabaka taata, nyambala amaanyi Mukama okunona omukazi n'omusajja, mwekyo ekyali kyamukwata, mwekyo ekyali kyabba ebibye, mu linnya erya Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Kabaka taata, nkowola omusaayi gwo, nkowola ekisa kyo ogw'omununuzi Mukama,
gununula omukazi gununula omusajja ayi Katonda omwesigwa nono omukazi mukama nono omusajja mukama oyo abadde alaba nga takyabitegeera Yesu ng'obwavu bwamuyinga amabanja nga gamujjula ng'embeera embi yamukwata ayi Katonda omwesigwa ogambye ndi yantumye ndigendo bagambe ndi yantumye mukama taata gwatumye nze eri abakazi n'abasajja ku Bible Empire ya kitange ekiro kya leero ojeyo omukazi n'omusajja mu mbeera yamwambala teyategera gye yava Katonda wange alaba bifalaawo nga bimukozesa nga bimwebakako nga bimukozesa emisana n'ekiro Katonda wange nzigulira omukazi oyo nzigulira omusajja oyo mu mirembe gino mukama gino emirembe gyaffe gino guno gwe mulembe taata wenzigulira omukazi n'omusajja Yesu nzigulira omusajja oyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu buli ekibadde kyamwambala buli ekibadde kyamukwata buli ekibadde kiremesa amagenda ge n'amadda ayi Katonda omwesigwa kabaka taata buli watunula alaba mabanja buli watunula alaba bizibu buli watunula alaba yawambibwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekiro kya leero mukama wange nona muganda wange gwe bayita Marion mukama mwekyo kyonna ekyali kyamuwambanga olwaleero birthday ye mukama Katonda wange nga yazaalibwa lwakusatu buli kyonna ekyali kyamuwamba mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kyonna ekyali kyamwambazibwa buli ndagaano yali yamwambazibwa Marion buli ndagaano yali yakwambazibwa awo musimu oli mukama Katonda wange omwesigwa taata oŋambye onontuma eri omukazi n'omusajja kitange nzijayo Marion mu ndagaano zonna oba yasinkana musajja oyo nga ye yamwambaza ekikoligo kitange mujjayo mu mikono gya Farao mu mikono gya Misiri kitange muno nayo mujjayo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu mujjayo mu wakati mu service eno nzijayo omukazi ono nzijayo omusajja ono muli ekyo nekyali kyamwambala obwavu obwali bwamwambala ekikoligo ekyali kyamwambala amayembe agaali gamwambala ebitenge byali wambala empale zaabwe ze babateeka ku balaalo ebikoligo engoye zonna ze bali bateeka mu bafu engoye zonna ze bali bateeka ku bafu mukazi gwe bakubbako olugoye ne baluzinga n'omulambo musajja gwe bakubbako olugoye ne baluzimbanga n'omulambo musajja gwe bakubbako sente ne bazizinga n'omulambo mukazi gwe bakubbako sente ne bazizinga n'omulambo mukazi gwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nkuno nayo yonna gye bali bakukweka yonna gye bali bakuteeka mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu yonna gye bali bakuteeka nga bakuteeka n'omulambo nga bakuteeka mu bafu Katonda wantumye okujjayo mukama mu linnya erya Yesu kabaka taata ontumiddeko oyo omukazi ontumiddeko oyo omusajja nga bamubbako engoye ne bazizinga n'omulambo ebyenfuna ne babizinga projects ze ne bazizinga obwongo bwe ne babuzinga alota bubi mukama ne bwasabye atya akoze byonna nenga alaba tateebwa kabaka taata olwaleero njagwawukanya mukazi gwe nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata ebibyo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata amagendako nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata ebibyo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata emirembe gyo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata obugagga bwo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata abaana bo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata obufumbo bwo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kikusibye mu bwasingo nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakufuula singo mmaza nkwawukanya n'ekifalaawo ekibadde kyakwata abaana bo ekyakwata obugagga bo ekyakwata amataka go ekyakwata amayumba go ekibadde kibba ebibyo olwaleero mu linnya erya Yesu n'omukono gw'amaanyi alibaleka mulifuluma mu nsi eyo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka ndi maaso go nga nunula abakazi b'e Germany nga nunula abalenzi b'e Germany ayi Katonda omwesigwa kabaka taata nga nunula abakazi b'e Uganda nga nunula abasajja b'e Uganda mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu nyambadde amaanyi mukama Katonda omwesigwa ontumye lwa kisa eri omukazi n'omusajja okuva mu mbeera eyo okuva mu bwavu obwo okuva mu bikoligo ebyo okuva mu bisiraani ebyo ayi Katonda omwesigwa bifalaawo ebyo byonna ebibadde byayimuka eri omukazi n'omusajja ekiro kya leero mukama mbimenyamenya Yesu mbikutula mukama mbiyitira omuliro mukama ebibadde ebyakwata muganda wange kabaka taata mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu ebyakwata muganda wange oyo omulenzi oyo mukama omuwala oyo mukama mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka taata ayo omwoyo omutukuvu
Yakobo aye ekisa kya Katonda njija y'abakazi n'abasajja ekiro kya leero Mukama wabeerewo enjawulo Mukama omukazi oyo asumululwe omukazi oyo afulumeko ejeeyo omusajja oyo afulumeko ejeeyo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu ayi Katonda wange weerage ayi ekisa kya Katonda weerage ayi amaanyi ga Katonda weerage mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu mpita eri omukazi mpita eri omusajja omukono gwo Mukama mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu ekibadde kyakwatirawo nga tomanyi kiddako oli munsi nnyungi oli munsi nnungi naye osiba weeraliikirira osiba tomanyi kiddako okaaba amaziga ogamba Mukama ndabika ndinzeka ate nga toli weka antumye wooli gwabadde alaba nga ali weka antumye wooli gwabadde alaba nga ali weka antumye woli gwalabanga ali weka gwantumye woli gwakoyo bupangisa gafalawo wa bupangisa gafalawo wa kutambuza bigere antumye woli ngononyeze embaga ngononyeze abaana ngononyeze emirembe mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu antumye woli Mukama Katonda wantumye woli Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo antumye woli aŋŋambye ekyo kyekijjukizo kye tunaamujjukirizangamu Katonda wa Isaaka Ibulayimu Isaaka ne Yakobo antumye woli Katonda wa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo antumye woli okujjayo mu buwambe mwekyo ekibadde kyakwata ekibadde kyakuwamba ekiro kya leero mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu mukazi gwoveeyo mu mabanja musajja gwoveeyo mu bizibu kabaka antumye woli ove mu mbeera mu bwavu mu bunaku mu bikutawanya mu bikozesa mu mbeera gyotategeera gyotayitangako gyotayagalanga mu linnya lya Yesu mukazi gwefuluma musajja gwefuluma genda olabe emirembe gya Katonda genda olabe omukono gwa Katonda genda olabe emirembe gya Katonda genda olabe omukono gwa Katonda mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu ofulume mu mikono gya Falawo mu mikono gya Misiri Katonda wakujjeyo Katonda wakujjeyo yawo munsi ng'olaba n'ogamba nkuze Mukama taata siraba kubeerwa olwayi Katonda wakujjeyo Katonda wantumye gy'oli musajja gwefuluma mukazi gwefuluma mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu genda olabe omukono gwa Katonda genda olabe amaanyi ga Katonda genda olabe obuyinza bwa Katonda genda olabe omukono gwa Katonda Katonda wakusumululira ddala ekisa kya Katonda kikusumululira ddala amaanyi ga Katonda gakusumululira ddala Katonda omwesigwa akuggireyo ddala mu bwavu bw'ekika Katonda akugye mu bwavu bw'ekika akugye mu kifalaawo ekyo ekibadde kikutte ebibyo ekibadde kyakwata ebibyo mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu nkuyitira amaanyi g'eggulu gakufulumye awo obadde gakufulumye mu bwavu obwo gakufulumye mu bizibu ebyo gakufulumye mu ekyo ekibadde kyakwata ebibyo kabaka taata kitange tukwebaza olw'akaseera kano eri omukazi n'omusajja uyo afuluma uyo avaayo uyo afuluma uyo avaayo mukazi gweviirayo ddala musajja gweviirayo ddala mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu Katonda omwesigwa kabaka buli ekibadde kyakwambala akuweemu obujulizi buli ekibadde kyakwambala akuweemu obujulizi buli ekibadde kyakwata akuweemu obujulizi musajja gwosekeko mukazi gwosekeko mukazi gwolaba emirembe gya Katonda mukazi gwolaba emirembe gya Katonda nkuyitidde ekisa kya Katonda kabaka akwambaza omukono gwe oguwangula buli wolinnya akwambaza omukono gwe ogukutuusa buli wolinnya akwambaza omukono gwe ogukwongerayo buli wolinnya akwambaza omukono gwe ogukulagirira mu ensi eno ya Mukama n'okujjula kwayo kukwe naawe oli wa Katonda Katonda akwambaza omukono gwe akugjeyo wonna akwambaza omukono gwe akufulumye wonna akwambaza omukono gwe akugjeyo wonna Katonda akufulumye ekisa kya Katonda kikufulumye oyo yakumanya nga tonayingira lubuto lwa maamawo akufulumye mu bizibu akufulumye mu kibadde kyakwata akufulumye mu mbeera yonna Katonda omwesigwa akunjigire mukwano gwange Katonda antumye gy'oli olwaleero Mukama nangirira enjawulo eri omukazi n'omusajja nangirira enjawulo nga yeebase omukazi oyo alabe nga yeebase alabe nti wamugjeeyo nga yeebase omusajja oyo alabe ng'omugjeeyo nga yeebase buli ekibadde kyamukwata nga kitadde nga yeebase Mukama Katonda wange omusajja oyo omundagira amaanyi ge nga yeebase alabe omukono gwo awo mu Amerika bwali awo Germany wali awo Bungereza wali awo Netherland wali Katonda omulungi akulaga amaaso ge muganda wange Katonda wange akulaga amaaso ge mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu nkwita ekisa kya Katonda nkuyitira obulungi bwa Katonda mu nsawo woli muganga woli Katonda akulaga amaaso ge oye yalabanga amaziga gamuyitiriddeko ag'abaana ba Isirayiri Katonda olwaleero alaba amaziga go akugireyo ddala olwaleero tewebaka bwebasi naye webaka emikono gya Katonda mu linnya lya Yesu Omwana Katonda omulamu akugireyo ddala
mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza. Katonda akukyusize omusajja gwe bayita misana akuwenga omukisa emisana. Akukyusize omusajja gwe bayita kiro akukuumenga mu kiro akuwanguzenga mu kiro. Akuwanguze buli ndagaano yajjajjaawo eyakojjaawo eyasengaawo. Akuwanguze amalusu amabi akujje mu bafalaawo aboogera obubi. Akujje mu bafalaawo kyonna kye baakwogerera akununule akujjeyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza. Katonda omulungi akumpeera ebisinga obulungi. Katonda omulungi akumpeere nga bw'akufulumizza mu nsi y'e Misiri. Akumpeere ebinene eby'amaanyi. Akumpeere amafuta. Akumpeere obuwanguzi. Akumpeere amanyi g'eggulu gakulemberenga. Akumpeere abantu basatu abagenda okuyambako mu lugendo. Akumpeere connection 3 ezigenda okuyambako mu lugendo. Akumpeere connection 3 ezigenda okuyambako mu lugendo. Akumpeere connection 3 ezigenda okuyambako mu lugendo. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu akumpeere connection 3 ezigenda okuyambako mu lugendo luno mu nsi eno ey'abalamu. Katonda akumpeere connection 3 mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Akumpeere connection 3 mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Akumpeere connection 3 ezigenda okuyambako mu lugendo. Akumpeere connection 3 ezigenda okutuusa ku kitiibwa kya Katonda. Akumpeere connection 3 ezigenda okulaga Katonda. Akumpeere connection 3 ezigenda okulaga amaanyi ga Katonda. Akumpeere connection 3 otegere nti wasumululwa ddala. Katonda akumpeere connection 3 ezivudde waali wamma ggwe siryerabira kye yaŋŋamba. Nkusabira obufumbo obutukuvu. Katonda ajje watali akumpeere empeta gw'atannagifuna. Katonda akujje mu nsi y'e Misiri n'agoba ne Falaawo mu maaso go. Katonda akumpeere obufumbo obutukuvu. Bwe yabufuna akugaggawaza akumpeere emirembe n'abaana baabawa emirembe. Katonda awa abaana baffe emirembe, abawa amagezi, abawa amafuta agawangula ensi eno. Endagaano z'ewammwe ezo ze tukutula tezikwatanga ku gundi ku generation eno gy'ozaala. Tegigirabangako. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza Katonda, tugulumisa Katonda. Katonda omulungi nkusiirinze mu mafuta g'ekigambo kya leero. Mw'oboonera mw'abaakusumululira akutwale wala akutuuse wala mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Akugulirewo oyingire mu byekisa. Akugye mu keeji yonna ebadde yakwata obulamu bwo akulage ebyekisa mu linnya lya Yesu. Nkulangiryako omukono gwa Katonda. Nkulangiryako obulungi bwa Katonda. Nkulangiryako amafuta g'eggulu wammaze nkusiirinze awo mu anointing y'olwaleero. Katonda we yawulirira obulumi bw'abaana ba Isirayiri. Katonda awulire obulumi bwo okuva olwaleero. Ansa zonna zive waali mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Genda olabe omukono gwa Katonda ojulire Katonda mu nsi eno ey'abalamu. Katonda akyusa amagenda go n'amadda mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Katonda akikole nga bw'atakikolangako olwaleero atakikole nnyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Kabaka abakabaka akunjagalire, akumpeera ebirungi, akuwanguza. Olina Katonda, olina Katonda. Toggwamu maanyi ali naawe ataakumanyi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Wamma kusiirinze mu musaayi gwa Kristo Yesu ogwo gwogera amagero, ogwogera obujulizi. Gwogera obujulizi eri obulamu bwo, gwogera obujulizi eri obulamu bwo. Olwaleero teweebaka bwewasi naye Mukama akunzigireyo wenna akukuŋŋaanya akuggyeyo mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza. Katonda omulungi omwesigwa, omukono gwo tugwebaza n'ekisajja tukyebaza. Ayi omwoyo wa Mukama. Tambula eri abakazi bakulabe ekiro kya leero, tambula eri abasajja bakulabe. Mukazi oyo akuweera obujulizi n'omusajja oyo akuweera obujulizi mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Abanjagalire, abankisulize bulungi, amenyeemenye buli kyonna ekyali kyamenyaamenya obulamu bwo, wamma oyitewo otuuke mu kwesiima. Kabaka abakabaka akukole bulungi, akusuze bulungi. Awo nze nkutadde awo omwoyo omutukuvu akulabenga mu maaso ga Mukama Katonda mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimwe kw'omwoyo omutukuvu kubeere naffe ffenna
n'eri abooluganda bonna mirembe egitagwawo. Amiina era amiina. Mukama akumpeera omukisa, akumpeera ebirungi, akuggyireyo ddala, akulwanira entalo, omulabe mu ssene ey'abalamu mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mbaagala nnyo olw'ekisa kya Katonda ne Kristo y'asinga okutwagala ffenna. Atwagala kimu, atutumira ekigambo ne kituwonya. Genda olabe emirembe gya Mukama Katonda, genda olabe omukono gwa Mukama Katonda. Emyoyo gya Baakafaya gyonna egibba essaala tegiraba erinnya lyo, tegirabadde w'oyise ne w'olowooleza mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Egyo tusazizaamu misaze. Katonda omulungi abankolere bulungi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Baakafaya ebibba essaala wama tubiyitidde omuliro gwa Katonda. Tebibbanga essaala yo era tebigirabangako. Olabe omukono gwa Katonda mu biro byo kubanga your time is now. Your time is now. Ne Katonda wo. Kubanga gwe winning team ya Kristo. Genda wangule olw'omukono gwa Mukama Katonda twebaza. Abanjagalire asule naawe akulage ebyekisa. Wamme enkya bujulizi. Bangi abagenda okuwa obujulizi nti nze Mukama yakikoze, Mukama yakikoze. Akikolere nanga ankolere. Akikolere nanga ankolere. Baagala nnyo olw'ekisa kya Katonda. May God bless you. Musule bulungi. Abakuumire ddala Omunnazaaleesi Yesu. Akuume nanga ankuume. Ate akusanyuse. Akusanyuse nanga nsanyuse. God bless you. Musule mirembe. Musule mirembe. Abanjagalire Kristo. Haleluya. Abanjagalire. Simanyi oba kyenjogera okitegeera naye akunjagalire Katonda. Akunjagalire omuyinza w'ebintu byonna. Akunjagalire. Akunjagalire. Akulaga ekkubo okwata eriri. Tutuuke mu kwesiima olw'ekisa kya Katonda. Sula n'Omwoyo Omutukuvu akole mu saaviisi nga weebase. Onoojulira Katonda. Haleluya. God bless you. Musule mirembe. Mukama abanjagalire. Abankuumire. Linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.